Maama Fiina muyina maaso awo ng'abyogera bannange bikwasaamu ko ennaku. David Lutalo, Fik Fameica ebyabwe si birungi yadde n'akamu. Ate ye Brian Baba eyafiiriddwa omwana we Arnold Baba embeera si nnungi n'akamu mu ddwaliro. Full Figure, Kasuku, Alien Skin nabo tebalubuzeemu. Ssuuna Ben naye ate muyina ng'atutangaaza ku nsonga ye ne Phoebe K byonna mbiyina mu maaso awo. Mugamba mutya mwasiibye mutya bantu bange kansuubire muli bulungi ng'enkola yaffe mbasaba vidiyo eno mugimpeere like era nensaba ggwe wenna atanaba kusubscribinga wano ku Suvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyige ne mu notification bell oleme siwanga byonna byemba nteekayo bannange oba kwekaza oba ayogera mazima oba bukyawe bwe bumuluma kale katumulabe ate naye ng'atugamba wano. Abantu bankubira amasimu nga bansaasira ting munange sorry nga walaba ninkyebuuza kyenawe sikijjukira ngaolabye naye mwe mukama abalaba naye nga banange mugyebaleko. Eh, mbaagala nnyo baganda bange. Omwaka 2023 nagwo gukutte awo. Mukama byonna byonna byatuyisirizzaamu ebirungi n'ebitambudde obulungi, ebitatambudde bulungi aizu. Katulinde ogujja tulabe bwe binaatambula. Naye nga mu byonna kasita osigala ng'oli focused. Eh, obuzibu bwe businga okuva tutagala. N'ova mu kirimo kino n'obaka ekirala n'ogira kino guno guba gutandika okukwatayo. Wabula bannange munnamasaka munnange aha ensonga za Phoebe Ssebo azeegaanye naye nga kaakalira akawulidde bannange abantu bo bamuli bulala munnange baakusuulawo wali olimbalimba omwana n'afuna ali serious eh akaliro ko akategedde muwe nkuzaako eno munnange ewa Abitex n'alya ne sikiri era nga bwenjogerera zo stage munnange ekintu kiri bulaala nnyo nga woolaba okwegamba tulindiridde kaseera buseera tulindiridde lunaku lwokka ennaku z'omwezi nga 31 bweppala munnange weekintu kyayengedde dda kyolina okumanya kyo kitokota nga si kisaanikira nti siteegi oziraba bannaye kuzina kwefukula kugamba mbufunze kumenyeka na migongo kuzina kuwulira bubi wabula bannange maaso wano nina abasajja babiri ne maama basala omugambo bano bo bampangudde basinga n'abakazi katubalabe tweyongereyo bannange bano bo bagusala ate bagusala n'obujulizi nga babuleetera ddala katubirabe nabyo tweyongereyo bano basala omugambo bana. Ebuzeemu ezeemu eko naye luli obadde oli kiriya simanyi babakubiddeko. Era nina eko. Eddoboozi eryo genzi lizzeeyo Kati munda. Nziza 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 nziza. Awo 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 oteredde aha. Nteredde. Omukyala gwe bayita Nagudi omumanyi? Mukwano gwange Doni Asiya mumanyi mbeera naye wano. Kati kankubuulire kino. Mu bantu TikTok beeyambudde, omanyi waliwo ne beeyambudde. Nga TikTok ekweyambuludde. Okitegedde? Waliwo omukyala gwe bayita Nagudi. Njagala kusooka kuwa ku sitoole ye bwe yatandika TikTok. Yali mu ggwanga lya Saudi Arabia. Era nga mu nnyumba mwali yaganzizaamu akavubuka akato. Ozijjukira sitoole ezo eza Nagudi? Nzijjukira naye bagenda munoonyeza. Doni Asiya sagala nnyo bamukolokote wano ewange nga taliiwo ka bamunoonyeze. Nkuwa analysis ebintu nga bwe bitambudde mu mwaka guno. Kuno si kolokota, nkubuulira reality. TikTok exposingira omukazi ono nti yakolako ne ku bwawusigalo mu Uganda. Gwe n'ova e Saudi Arabia mayiro 6 kujja kubeera babysitter wa muntu mu Uganda. N'omaliriza nga weevulunze buli omu yenna ow'omu nju ye nga n'akaana ke otandise okukakwata ku kyukyu kyukyu kyukyu. Basajja naye maama batema ekigambo ate munnange olugambo lwabwe lunyuma balunyumisa lusinga n'olw'abakazi kale ate we tuli mu sayidi ezeeyo wenkuzaako eno ewa Brian Baba ono nno tukimanyi bulungi nnyo yafiiriddwa mutabani we abadde amanyiddwa nga Arnold Baba era nga naye abadde musazi wa nviiri naye munnange nga baziika mutabani we munnange Kulumbe yaliwo ng'ali bulungi yaguma era ng'omusajja wamma we yeegumya naye munnange ate olunaku olwaleero akatambi nkalina mu maaso awo nga ali mu ddwaliro ng'embeera naye kale si nnungi n'akamu. Bannange okusinziira ekika nga bwe kyamutuuseeko, omwana we ataalwadde Eh? Banange newoobeera ggwe era eyo embeera esobola okutuukako naye nga katusabe Mukama bambi ate amusaasire era bambi agolole omukono gwe oguwonya ate bambi amuwonye bulungi naye nga ate embeera bwetyo bweri bannange yafiiridde omwana omuto myaka 24 eh, bannange byo bikwasiza ddala ennaku bwe nkuzzaako eno ewa David Lutalo ne Fik Fameica jjukira bonna balinayo ekivvulu ennaku z'omwezi ze zimu omu akirina ku Serena omulala akirina ku, ku, akirina ku Afirikana naye maama wato Fik Fameica wajjudde obusungu guli ogwakula kwegamba nga obusungu buviira ddala ku ggumba n'agenda ku Facebook ye n'awandiika ogwo omugambo nga woogulaba mbu akaliro simanya mujja kukawulira temulisobola ate era temulisobolerako ddala eh! Badiya ogamba nga obusungu buviira ddala ku ggumba kaba tebagamba iyi agamba ani oyo naye ama olunwe ne balusonga mwani ne balusonga mu David Lutalo kuba munnange we balinayo ate olunaku olumu ebivvulu banna bwe nkuzzaako eno ku katalekeka k'omwaka bannange era ndowooza taata Jane yakaggadde kuba bannange waliwo olunaku olujja mbulamu bwo nga ddo togenda kulwerabira emirembe n'emirembe paka w'oviira mu bulamu bw'ensi eno. Bannange amazima gali nti taata Jane luno olunaku ddo olwamutuukako talirwerabira mu bulamu bwe. Bannange osanga bulijjo yali alimbalimba omukyala munnange omukazi munnange maama Jane ssente tezirabika bambi naye ng'aguma. Kati oba kw'olwo olunaku we yatuuka ewaka maama Jane yamutunuulira atya kuba olwedda amawulire gaali gasaasaanye dda. Yamukulisayo munnange taata Jane kulikayo ng'okohoye nnyo gyebaleko gy'okola kuba mwe osanga bulijjo amulimba maama Jane akasente kaabuze so maama ssente zonna nga ziggweera mu loogi. Eh bannaaye kyo kituufu akatalekeka k'omwaka kuba bannange kyewuunyisa ate nga kituufu. Oba abaana baagamba taata kulikayo. Bannange munansonyiwa naye mulimu ekiteebeera kuba bannange taata Jane yekola olunaku kyamusukkako ndowooza ate ogwo omuze gw'okugenda mu ziiroogi alabika yagumala okusinziira ku kye yalaba bannange kw'olwo olunaku alabika talikiddira oba maama Jane yanoba oba akyaliyo mu maka kuba bannange omusajja taata Jane naye ali yaswala nnyo nnyo bwe nkuzaako eno maaso awo bannaaye nina maama Museveni maama Fangoni bannange ali bulala n'embwa naye katumulaba ate tweyongereyo n'agaaleero. Naye bw'oyima otama. Nkobozeewo. Nze mumpe embwa. Guda aliwa. Guda aliwa. Julia aliwa. Ensonga y'obudde tebakyanga. Ate alien ali. Byebase naye. Bana twakava Masaka. Dina muli amazi. Munenya abantu kweba. Kati gwe ng'otu. Mwe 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 mutese n'ebizibu tuze kuba kuba mwe abagamba alien awumule endongo mwe watulabye wammwe. Naye munasobola. Alien amanyirani. Munasobola. Ani akuba boni na. Alien sikini amanyirani. Awumula ate endongo. Wagamba olina balooya. Atugamba ki? Leeta balooya olumala oyimba ku nkwakyo olunaku olwa Sande mumusibe. Nfunye ne basaponsa. Nfunye ne basaponsa. Musibe. Awumula ate endongo. Agiwumula nga atugamba ki? Kasuku ye kyakyogerako. Abantu bagenda babba emitima gya bannaabwe. Kyatubabadde emitima gyonna gyonna nagiwumbagata n'agikola. N'ateeka mu kacupa ka inki bw'awummula endongo. Kasuku ye nga mukakamu. Alien fuluma. Kasuku ayagala awummule. Fuluma mbwa gwe awummula ani? Kasuku ayagala awummule ye nga mukakamu. Naawe okkiriza alien awummula endongo? Nze ompuliddeko nga nkyogera. Nze namuleeta okumugamba nti awummule. Oyo omwana ky'akoledde endongo. Eh? Tulina kye tusobola okumugezaako. Singa industry erina abo basatu. Singa ate bapromota abo singa beetereeza dda. Singa industry etereera dda, singa buli muyimbi yafuna dda mu mulimu gwe. Gwe omanyi emmanya gy'abamanyidde abayimbi. Gwe omanyi emmanya gy'abamanyidde industry. Alien Skin ye muyimbi akoze ebyalema mu mwaka gumu gw'ayimbidde kati ageze awummule. Mazima. Ayi, yagambye ati sentimenti ze ezasembyeyo abawagizi abajja mu nkwakyo Bino ebyokunywa byani? bamugamba wummula. Waliwo yabikwesaawo. Bino ebyokunywa byani? Ayi, Bibyo, bibyo. Oyagala akabanga kakube ku makya. Kati oyo yasinga osuubiza n'atatuukiriza omanyi teyansuubiza lwe yali wano. Ngenda kutwala emabamba gwe omanyi kumba oyima bubi. Bye bino ebyembwa bye bakutumye. Leeta embwa bagiwe minatume. Bali banaku oba abantu. Embwa ziriwa? Babayita. Embwa munete ziwute minatume. Bakuba bali kwa ngo leeta ebirala. Babayita wano. New man. Embwa zali eno jangu. Asumula tekisobola. Wamma jangu. Asumula akyagala. Mwabavu mwine entono. Wobirese. Wamma jangu, jangu. You can. You eat. Yeah. You eat. You eat. Bwavu. Wetwogerera embwa zigenda kulya. Kuba mu bwavu. Batama. Crisps. Alaba embwa kisheke naniiga. Kati kanyiwe minati meyi. Embwa ani azigabye? Oziraba nani? Ani omuyima mutama. Embwa ngana jua minati meyi. Onte suwani. Njagala lya ku bugonja. Obulyako obubo. Bucrisp. Buno obujjukira nabukuleeteranga nga bakyalanga nange. Baani? Ku Newmans. Newmans walangako naye? Bwe twalyanga oza twalyanga bwaki? Bwe twalinga tu. Banaye mama Museveni ali bulala n'embwa maaso wano nina akatambi ati munaye mama Fiina nga naye atunnyonnyola ku Sobi bannange ate ono ye naye amunyumya bubi nnyo nnyo era munzikirize ngenda kuba mbasiibulira wano Omukama abampeere kyonna kye musinga okwagala mweraba bannaye Sobi ye buli omu amunyumyako bibye katubirabe nabyo. Otabadde tewaliiwo twafiirwako omusajja atalizibwawo. Sobi yali waliwo. Nali ngenze. Nali ngenze. Sobi. Sobi. Ataddizibwawo yataddizibwawo. Ensi n'efuna ekiyongobero. Sobi okimanyi nti bamuzaala Wattuba. Bamuzaala Wattuba awo. Wano Wattuba. Wattuba wano ku lw'ebbombo. Amaka ga kitaawe nze nga manyi. Nze nga manyi amaka ga kitaawe. Okimanyi nti Sobi oyo nina emirembe gye nnamuwuliramu. Weyakyakira awo. Taliddizibwawo. Waliwo omwana bamukwata ng'ali kabalagala ku poliisi yatomera owa traffic. Kati bambi ne banoonya ani ayinza okumuyamba. Kati ne ŋŋenda e Kabalagala ne mbagamba oyo mwana wange mumpe. Kati ne baŋŋamba agira olindako. Tuba tukyali ku poliisi e Kabalagala. Ne bagamba nti omubbi amenye akaggi ka poliisi n'addukamu n'abasibe bonna nga n'owange gwe nali ngenze okunona naye addukiddemu. Ngenda okuwulira amasasi gabandagaza. Ntunula siraba muntu. Mbuuza nti Sobi, sooka okuwulira erinnya Sobi. Nti Sobi mbu bw'omuyingiza mu kkomera mbu ye akwata bukwasi oluggi ne we baluzira mbu n'alunyeenya bw'ati ne lweggula. Ngenda okuwulira babandagaza, ngenda okuwulira bakuba amasasi, ngenda okuwulira nti Sobi, nti Sobi, nti ate Sobi wuuyo atambula butambuzi. Konze aliwo gwe batakuba amasasi nga Sobi bamulaba, naye mbu ate waliwo amulaba, mbu essasi bw'alikuba twali twamutya butya naye gundi Sobi nga bagamba Sobi alina yirizi 95 mu kiwato. Sobi bamusala wano ne bamuyingiza yirizi. Bw'oba ogenda okujja ng'oli musirikale omukwata owunga n'ogweri. Sobi yalina amatiribona g'ebigambo bye bamwogeranga kubambi yafudde. Yafudde. Era twafunawo ekiyongobero famire ye tusaba Mukama agigumye n'emikwano gye. Already yali yagigumya dda. Already yali yagigumya dda nti buli lw'okola ekibi. Naye abantu boogeredde Sobi. Sobi alina ebyafaayo. Already yali yagigumya dda. Ffe twakuwulirako emboozi. Sobi alina ebyafaayo, abadde n'ebyafaayo. Omwana agenze n'apostinga. Ngamba nga bakamuzika ennaku 2. Mwana atekamu mbwaga kagwawo emagombe, Sobi yakutte sitaani akabadiya. Yakutani? Sitaani akabadiya. Ng'amuggyako. Era sitaani. Sooka olinde. Sobi abadde agwa wamu n'omuvuka, waliwo omuvuka gwe nabe gwe wapositinze. Sineeke? Sineeke. Yaliko mu kibinja kye ne beeyawula. Sineeke n'abeera mu kibinja kya B13. Era okimanyi nti mbadde njagala kunoonya. Nina emboozi ku Sineeke. Sineeke. Sineeke oyo bw'aba nga yeye njogere. Kati nga tonaba kwogera nageze ne mukyaza waliwo omukwano gwange yali akolerayo wa Kisekka yabuze okunzita. Anti Snake yagenda ne babba emmotoka bagibba na mmundu ne bagitema sipeeya enkera Snake najja ng'aguza nannyini mmotoka ng'amuguza sipeeya we. Snake gwe ate nze natidde Snake okusinga Sobi. Snake namutidde okusinga Sobi. Waliyo Fox ate ne Sobi ate naye abadde atya Fox. Uganda eno enyuma. Naye kati ate kirungi nti bonna bonna bali bava mu bubbi. Nfati ndimukunoonya ku Fox naye mbu yava mu bubbi naye ate ye wamutawaana nnyo. Nze njagala nsooke ndabe Snake. Ojja kundeetera Snake, ondeetera Amuza. Balina kunsanga mu kkubo ng'ate Oyagala Amuza. Njagala Snake Amuza. Naye balina kunsanga mu kkubo oba tunaako. Nadda. Tubakyazeko nga watukyazise ne Asia wano. Wasisobola batwala ku faamu, faamu ejja kuba terina seki. Bakuleetere bayingize mu nnyumba. Ojja kubansanza ku Serena nga ntudde. Kuba ayite balina bajja kudduka kubanga waliwo kasoole Snake ke yayogeddemu. Obuzibu Serena batujaga ebifaananyi bye bitambula ku mitimbagano omukyalo n'anoonyezebwa bamulabyeko ne Snake. Waliwo ebyamuze ku Serena. Kumbe Mama Fina abadde agaggawalira mu abo. Naye bantu balamu babivaamu bambi. Snake waliwo akaboozi ke yanyumizza aka sukaali. Bwe babbira eno babbira sayidi z'eno. Waliwo sukaali lwe yabula. Mukimanyi ekyo sukaali n'abula. Sukaali bw'abula abaayinanga amaanyi be baamufunanga. Bwe kityo ne ŋŋenda ewa Metta e Lugazi ne nsaba sukaali. Ebiseera ebyo sukaali ng'agula emitwalo ndowooza 58. Sukaali akasawo ako ng'alina sukaali kye ky'omuwendo kyo abantu baagaggawala ne bavunda ne bava mu kuvunda ne bavunda ne bava mu kuvunda ne badda wali ku sukaali ogwo mwala be yabula. Ng'alina amaanyi yafuna sukaali.